Tukwaniriza ku Kadama Alive Channel chivariko wana wosinzira okutulaba mu video eno ya kwebulirira singo banga oli Kadama sifuddeyo banga kiri omaze mu kiyumba naye video eno juulirize n'obwegendereza womala tuwendowoozayo tumanye kiki gwe kyomanyi oba kyolowooza. Video eno nkusaba ojimpereka like kajiyambe isobole okulabwa abantu abawerako. Bw'oba oli mpya ku channel yaffe eno tuwerabira okusubscribinga ate returning subscribers mukola kyamaanyi okunkumira ku mukutu. Notification bell eyo gisseemu ekitiibwa ng'ogikwatako kakyusi okateekemu all tubenga tutambula wamu sharinga n'emikwano gyo. Sharing is caring. Yamba muno tomanya naye ari kuyamba. So katugende mu video tukomewo. Kibwa mu gwanga le Saudi Arabia. Nga n'ensonge muvira ko kuziikibwa mu ddungu. Kwali kumusanga na biwandiiko bitali manyage. Bitali ye. Mukimanyi bulungi mu abawala be batolosa. Baba wa IDs zitali manyaga mwe. Baba wa ikame ziri mu nationalities endala. Oli mu na Uganda na ikama joina ya munagana. Banji kumwe mufurume nyumba za bakama bamwe ne muleka ebiwandiiko bya mwe nga bayino bakolera ebiwandiiko ebyekifere bibatambuza mawanga ge mulimu abamu muina ikama nga za abantu bakoma odda wane Uganda abalala muina za nationalities ndala za banagana za abana Kenya za abana Nigeria nengo olimu na Uganda singa Katonda anakuyita nofa nga olina idea yerikechi fana ncho ya chichupuri olina idea tali yo ogenda kubera muntu mulala era bona abo ofudde teri yagenda kola ku pepa wakawo kubanga amanya malala gaita kukisawe manya malala ID je bakusanze nayo omuwalo oyo gwolaba family ya Rwanda nnyo ne company ya mtu alebweru kulaba ntaziikibwa mu ddungu nayo olwokuba nti bamusanga na ID etali manyage etali yenga tolina boyinza kumukire yiminga passport bilala nnyo family omuntu gwekire yiminga mulala nnyo kuono ebiwandiko byabasanga no mugenzi tukimanyi bulungi mutambulira kwa ibizi zino era banji be bakutte mu bikwe kweto ne babatwala mu komera nemba seneta manya nti ono musibe kubanga bamusanze na idea monagana akukute ne dwalire likolako katugambe ngofudde bino byebikusanze nabyo birowooza yegwe kumbe bikwogerako birala nnyo kati abakire yiminga tebalina we bayinza kwakisesinga kuba ali mukomera muntu mulala n'ali mu dwaliro muntu mulala ne famire gwenoonya muntu mulala tufiiriddwa abaana bangi ne baziikibwa mu ddungu ono mulese ng'ekizampo twagezaako nnyo okulaba nti omulambo gwe guddizibwa wano ninga tukire yiminga muntu mulala ali mu dwaliro mulambo balina gwa muntu mulala. So nga tolina bw'osobola kuguzza wano kubanga idi bamusanze na ya muntu mulala nawe gw'obanja muntu mulala process n'efiira awo mubeere beegendereza bw'oba watoloka maama kiyumba talina bw'asobola kukuyamba ne taata kiyumba talina bw'asobola kukuyamba ono omuwala okufa n'aziikibwa mu ddungu abaamutolosa ne bamukolera ne ID z'enkyupuli weebali ne baasirika busirisi. Bana Uganda banja bafudde nga batoloseddwa abalande babuzibwawo naye abana Uganda ababatolosa n'ababatwala eyo gye babulidde tebaddamu kwogera ku nsonga eyo namwe abatolosi mukimanyi bulungi bawala banja abafanga bajjamu embuto banji be bakwata n'ebyayidi ebitali byabwe ne bamusiba ne mutavayo na gama nti ono bamusiba naye embassy tesobola kumwaccess nga kuba ayina biwandiiko bya monagana ebiwandiiko ebyekicupuli ebyo bye mutambula nabyo kubayisa ku road blocks ebyamawanga amalala kubanga ID za mulusi baziteekako emisango nga toyinza kukozesa manyago n'okozesa ID y'omuntu omulala singa onaafa oba ne bakwata na ID eyo obeera yegwoyo embassy tesobola kwakisesinga kubanga very totally different information ono muntu mulala n'oli mulala singa ofa famire ye kireyiminga muntu mulala naawe oli muntu mulala okufera ebiwandiiko mawanga bigenda kubaleetera okuziikibwayo. Ono muwala mubalaza wano bamuziika mu ddungu lwa biwandiiko bikyuse kyuse yali mutolosi mukimanyi bulungi embeera gye mukoleramu nti bakama bamwe abo be mukolera ne bw'oba olwalidde mu nnyumba tayinza kuvuga kutwala mu ddwaliro kubanga atyo okumukwata n'omuntu gw'atalina mateeka omukozi gw'atalina mateeka
balaga jali dobula mubwa mwe banji ne mufano okufa nebu obo ofudde ku muntu atayagala kwera bisanaalo wadokutu alamudwaliro gwofa asobola ku reporting omulambo gu bana banji abatolose ne basulibwa madungu nga bafudde ne bafira mayumba gaba warabu ne batanzikibwa na kuzikibwa ne basulibwa busulibwa twegendereze nnyo baganda bangi bwoba toli ku kisembayo totoroka bwoba toli ku kisembayo lwana nnyo okulaba nti oyambi bwosigale makuba amatuufu kubanga bwe nkubuuza ekibuuzo kino njagala kikulekera oyo afunira ebizibu mu contract alopa ku kampani kale katugambe teziyamba negwe bwoba ofunye ebizibu nga watoloka olopa wani njagala ombuulira olopa wani kubanga ebizibu bye mufunira mu contract bye ebizibu bye bimwera byo okusanga mu maka g'omuntu gwe weefunidde kati bwoba omwefunidde nakkola ng'oli bye yakola mu contract olopa wa bwoba omwefunidde omuntu oyo n'ayagala ensigo yo okola otya olopa wa so bwoba toyina ansa nsaba onywere osigale mu contract okole tewaliwo ali seefu mukwano omuntu ali seefu y'oli agamba nti nze ng'omuntu nabyesonyiwa sina kye nsobola kukola sisobola kwegattira ku kyeyo ye muntu yekka ali seefu soka wulirize oba oli mu contract oba okola mu kiyumba oba weetunda toli seefu wuliriza waliwo abaana betumanyi abatoloka ku zikampani nga basanze mu sirimu bafuuka abatolosi ne bakola mu biyumba ebiyumba bye bakolamu batera okwegatta ne baba baba mmwe ba bosi bammwe kati ndi ku batolosi katugeze nti family ekoze so mutolosi oyo omwana jukira omutolosi akola yo bukozi kabanga n'agenda gojja ku mu replacinga abo kiwulira bono mu replacinga jukira abawalabo bo bano bayine emize nto musajja bwabanga badde ye baka ku kadamu ono avuddewo naze naye abayagala muteeke mu kintu kyekimu katuwuliriza gw'omanyi gwe wa replacinga yali atya ekyo kyekibuuzo ekisooka gwe kennyini mu abaana abali mu contract enamba esinga obungi wadde si mwenna era namwe mwebaka ne babosi bamwe mwebaka ne batabani ba babosi bamwe njagala mpulirize bulungi nga bw'omutali seefu gwe nga bw'oyogedde babosi bamwe bano b'olaba gwe nga kadamu ali mu contract wadde osekera bano abeetunda beetunda ku baani ba kasitoma baabwe be bano ba bosi bammwe gw'olaba bosi agambye nti ngololera ekanzu yange agitaddeko akutte emmotoka ye agenze kumbi afulumye kutemesa ng'omulaba bulabi kukomawo nakutandika kukwatirira nti abannayuganda balungi uganda kweyisi bawooma gwe nawe n'obwongo ne butakulowoozesa n'ogamba nti ye yakitegeera atya nti bawooma okitegeera mukwano sono ne bw'oba ng'oli mu contract ng'ekisumuluzo tokimanyi nawe kiri ekyageti nga tofulumangako naye ng'omanyi nti ebyo ebintu obikola tosokerera ono eyeetunda waakiri genda weetundira eddala gw'omutolosi osobola okubanga gw'ogamba nti nsinkanye John ye boyfriend wange ye yeka okitegeera kuba nti olaba nze nkuvuze nze gw'osanze naye batomanyi era gye mpitira okitegeera tulina abalenzi nga ye tayagala kumanya bali baakaswabu alyanga bw'ayagala okitegeera ng'oggyeko n'ekyo ng'era takozesa n'akapiira kati gwe bw'ojja n'omusanga ng'akuvuze kw'olw'ebigambo byakugambye endabika gy'alabiseemu obulungi maama gwe n'olowooza nti nfunye gaayi naye gaayi omanyi by'akola sono omuntu ali seefu nkiddamu omuntu ali seefu ye muntu yekka agamba nti nze nabimala sisobola bikola so buli omu olina okwegera